abantu babakwana nga tategeera nga namukwana tategeera era tebeerwisa basobola n'okwesangayo mu kufuka omwenge mugenze mu kiigo manju ah wosanga wositama none n'atandika ebigamba awo ebisongovu nawe n'omuga nti wa wepanga ki toyinawo maali yaawo kolo naganda ggwe tomalaaku ebyuma nga biyingira ntalo kubira mukama engale z'amaanyi oba amagezi gazze ebyuma nga biyingira ki kati ng'ojja otubonyaabonya wano oyagala siponsa w'akaana kewazaala nga totegeera abamu mulina obwana bwa mitwe minene obwana tebutegerekeka buzibukaana kaninga katamiivu mwakazaala mutamidde musumba sabira akaana kano kaana kalinga kalu tekaterera gwe wakazaala oteredde obira mukama engale z'amaanyi oba amagezi gazze